nasanze mu mbeera etali nnungi nnyo ate era nga simbi nnyo, naye katusabe Allah basobole okuba nga basobola okumuyamba asobole okuba nga ateebera yarabu. Warahmatullahi wabarakatuh. Hajjat Madina nga bwe mumanyi nti nzize okulaba omuyimbi Alimpa Leonard abangi bwe mwakazaako olusuku lwa seminti Said Grace ye yagenze, katusabe Allah asaasire yarabbi, asaasire omwoyo gwe, asaasire n'ab'enganda ze. Kakati nono naye bambi abakyusizza eddwaliro, eddwaliro balukyusizza ekitegeeza bamutwala mu ddwaliro eddala. Katusabe Allah akkirize bamutuuse bulungi abeere bulungi insha Allah. N'abaana bonna abafunye obuzibu nsaba nnyo Allah abasaasire, bonna abafiiriddwa Allah abasaasire, bonna abaafunye obukosefu Allah abagumye era abasaasirire ddala, kubanga Allah yakuwa ate era yajjawo. Yatuteko muganda waffe Lady Grace, tusaba nnyo Allah agumye ab'enganda z'emitima n'abaana omulwadde gwe tukyalinawo gwe tulaba, Allah amusaasire amuwonye. Alimpa Leonard musanze mu mbeera etali nnungi nnyo ate era nga simbi nnyo, naye katusabe Allah basobole okuba nga basobola okumuyamba asobole okuba nga ateebera yarabu. Sibabuzeeko nnyo nnyo, naye kati saawa zino ekisinza okundeeta wano gwa mulwadde oyo, mulwadde Alimpa Leonard, kati saawa zino saala kuteekako bintu birala nti mbeendaawo ndaswagala taata nalwalirawo nnyo nnyo era mukulwala kwange wano nalwalirawo nnyo. Abawagizi bange yarabbi banyamba era kinini nnyo. Mama Fina najja nanyamba nanzijanjaba yakola kinini nnyo. Abantu bangi nnyo ne bajja ne banfaako bambi ne banyamba era nsaba nnyo Allah manyi nti naye abadde agenda kuteebera insha Allah, naye lwakuba bamukyusirizaamu ne bamutwala mu ddwaliro ddala. Kasabe Allah bwe bamututte Allah amuwonye. Nina oluyimba olupya baluyita Muwandiisi, lukubwa nnyo ku CBS. Luyimba lupya nnyo, ndi mu ttiimu oba gurupu gundi, gurupu bagiyita Lotima Band. Ndi mu Lotima Band era eyeetaga Hajjat Madina osobola okugenda mu Lotima Band, tukuba ebyo esangibwa awo wennyini nnyini. Nja kuba nkulagawo si wala nnyo naye nga walungi nnyo nnyini ddala. Tusabe Allah akkirize omuyimbi wange bamutwale bulungi mu ddwaliro. Yaka kan.
Ona mas.